Eyo tukiridde awo nyinyi na muli gachagenda maso n'okwada mawuli g'ekiramo ky'omukulu amanyiddwa nga Sheikh Nuhu Muzata gachagenda maso okula muno gacyankalanya abantu ab'enjawulo abako ab'enganda n'ab'emikwano b'omugenzi amanyiddwa nga Sheikh Nuhu Muzata era wenyini wegenda okuba kutussako okuba muno update nakafunawo eraga mbuno okuva side za wali ekibuli bataddewo dakakika kagenda okunoonyereza okufa kw'omugenzi ono amanyiddwa nga Sheikh Nuhu Muzata okula muno ddala kyekitufe kyamusema ugwenge bagamba internal organs nge bagamba oba waliwo another external force yamuviideko okulamu nava mu bulamu bw'ensi eno naye awo nyini munango olunaku lw'eggulosiru twadde tukyali wali ekawempe mu makage twagwidde ku mukulu amanyiddwa nga Edrisa Musuuza era ono nga mujjukire muno balina embiranya nyingi nnyo ne Sheikh oluvannyuma lw'okuvaayo Sheikh n'ayisa ebigambo Edrisa Musuuza bitamuyisa bulungi Edrisa Musuuza batamumanyi ngamba ku muvubuka amanyiddwa nga Ed Kenzo oba omusajja taatamal eyali bawa Rema ne kati ng'ate Dr. Sebunya Nyamuza yamukola ki yamutwalako mubako mu kubanga munnange mu kwanjulako omukulu amanyiddwa nga Rema era Sheikh Muzata yavaayo munanga nayogera ebigambo n'agamba Kenzo nayogera ebigambo bingi ebitali birungi esagala kubanga nziramu naye ate munnange Sukyanga bawa Mindi Kenzo yakomawo nga amaze okubuuza gavumenti yayo ng'asabye Sheikh Muzata yetonde abakulu ne bamuwa amagezi omugamba nedda kino tekirina kukolebwa ekyo gwe mwana muto omukulu tasubya naaba nga ate yeetonda so embeera ne banga bagitereeza era nga bano beesikanganako mu mikono beesenkana saidi zeeri Masaka ku mukolo gumu gwaliko era still Sheikh Muzata kwaliko Edrisa Musuuza ne Rema era nga munnange ogwo gwe gwabagatta naye munnange Dikenza mulego okufa gwa kaseeka tegamusanze mu kibuga Kampala gamusanze mu kibuga ate eri mu Western Uganda nga jagenza okubanga performinga naye nga munnange twamugudde Edikezo nakulweggulo wali mu kubanga abasabira bakyasaba oba kyalombera dduwa omugenzi n'okumukungubagira mu maka ge wali ekawempe omukulu twamuguddeko n'abanga atubulya ebigambo binnyo yatudde kyalifata yerabidde ku Sheikh Nuhu Muzata n'atulya byamuyigiddeko n'atulya oba oli awo n'engeri gyagenda okubanga akwataganamu ne famire okulaba muno basobola okubanga Muzata legacy egenda mu maaso era Edrisa Musuuza gawo omulaba yaddanekanye mu kanzu ya white n'akakofira ke nga mukamanye munnange aka white akatera okubanga atekako yayogedde n'obukkakkamu bungi nnyo era munnange awo nyinyi byasinkanidde n'omukulu amanyiddwa nga Rema ne Hamuza wadde tebeebuuzaako ne wadde mu kifo kimu ku ssaawa y'emu kankulage nga Edrisa Musuuza byatubulidde then tukomawo tugende maaso n'amuli amala mangi nnyo tovaawo wano ku Celeb Jazz tuyinza okukola kikimu kyokka subscribe and subscribing tulage nga tetuteefuza emitwalo 5 gy'aba subscribers olw'ebirungi byabadde akolera eddiini y'obusiraamu n'eggwanga lya Uganda wasallallahu ala Muhammadin wa alihi wasallam fastajibu liman qala bi amin. Emirimu gye mingi nnyo gyakoledde abantu nga muli okubanga atwala abantu Mecca Seeka abadde asabira abantu adduwa Seeka abadde abeera ku buli mukolo gwa muntu Seeka asanyudde abantu Seeka asomesezza kwegamba nze mwebaza era sinza kwerabira mirimu gye gyakoledde eggwanga Uganda mpozi n'embeera mwe twayita ey'olutalo olwo naye teyali nnyangu ogijjukira naye ng'olina kyewagifunamu oba kyewagiyigiramu nagiyigiramu embeera ebintu bingi nnyo era embeera eyo sirigyerabira amawulire g'obulwadde bwa Seeka paka batuuse okufa gakusanze amawulire gansanga ddaka mu Senegal so wootyo ne tujja paka mu kuziika okufa nabadde mu Western eyo nga nyina emirimu gye ngenza okukola so Kenzo olwaleero wetutunuulira Sheikh Nuhu Muzata eri obusiraamu olowooza kitutadde wamu kufa nze ndowooza buli muntu yazaalibwa alina okufa jasi tulina kubanga twebaza Mungu akadde katuwadde kubanga tuli balamu era nitumusaba atuwangaze tukumira emyoyo gyaffe wakumira emyoyo gy'abakkiriza naye ng'obudde bwonna tugenda alhamdulillah then waliwo wetudda ku sayidi eno eyaffe abawagizi baffe abatugoberera mu mbeera gye mwayitamu emabega ne Sheikh Nuhu Muzata abamu bayinza okuba nga basigala banyiivu kikyoyinza okugamba abawagizi bo mu mbeera eno erimu okufa kyenyinza obagamba nti mu nsi eno tutambulira mu kusobya n'okusonyiwagana omuntu yenna asonyiwa ng'omuntu yakonyiza naye n'ogomanyi oyo muntu akola ensobi kamusonyiwa nawe Allah agenda kusonyiwa Katonda yenna gw'osinza mu ddiini yo akkiririza mu kusonyiwagana so nsaba buli muntu yenna ali eyo n'ekintu kya Seeka tekyakuyisa bulungi bambi omusonyiwe era osabire Seeka Allah mumuze mirembe era Seeka simunaako buzibu nsaba n'ababuzi bange babeere beerufu nnyo gy'ali bamusabire Allah musaase so Kenzo bakaba obusembera ddala ku mbeera bakabanga obusembayo eri abantu bonna mbagamba nti embeera yange ne Muzata Allah yagireetawo negenda viral buli muntu n'agimanyako ensonga nti abantu babeeko kye bayigamu mbadde nsaba embeera eno abantu bagiyigemu obuntu bulamu
bagiyigemu okusonyiwagana bagiyigemu okumanya nti teri kitagwa buli kimu kibaawo naye kivaawo wabula wandisabye nga nnyo Allah kikuteeremu kiggwe mu bulungi obwekitalo so embeera yange ne Seeka Muzaata nsaba abantu bonna bakikozese okumalawo obukuubagano okumalawo okukubona mu mitima gyabwe sonyiwagana kikulu nnyo kyenyinza okugamba abantu era nange nsaba buli gwe nali nsobeza ansonyiwe kubanga ndi mwana wa muntu nsobya buli kaseera kulikayo sajja aba atambula mpolampola naye nga webali kubeerawo se mu mbeera bwetyo olinayo ekibuzo tukusuubira okuba nti ogendagenda oyiweko ku ttaka yes ngenda gendayo se era ndi wano mu dduwa kubagiza era nja kuwada ekkubo ngendeyo nsobole okusomera ku Seeka abantu abavuddeyo ne bagamba ne boogera ebigambo ebyenjawulo ku social media nga beeyita Team Eddie Kenzo nga baatakinga ku saidi ya Muzaata bubaka ki bubawa nze ndowooza abo si Team Eddie Kenzo naye nga bomanyi nti ensi eno tutambulira mu kukuubagana sanga balina akakawa ekigendere naye nga abange bemanyi aba Team Eddie Kenzo bantu balungi bantu balungamu bantu bategeera tebayinza vaa mu bigambo bibiseera yegwe serebu omu ku betumanyi nti abanyweredde mu ddiini y'Ekiyisiraamu naye tulaba waliyo baserebu abalala nga bo eddiini tebaagala kukimanya oba bubaka ki nze ndowooza siina buyinza bujajinga kubanga Allah yeesigaliza okumanya naye nsaba Mukama abateeremu obwangu nsaba okubategeeza nti Mukama Katonda lyekkubo era bwe bwangu so buli muntu yandibadde yekwata Katonda mu ngeri yonna kubanga Katonda yekka yagenda okutaasa okutulungamya ku mbeera eno eriwo n'erijja okay tweyanziza nnyo Kenzo ono babadde balina bye bagatta nga Sheikh Muzaata ne Eddie Kenzo musajja ono bwe nali musomako ne mwagala Eddie Kenzo musajja muyambi ayamba nnyo naddala abantu abatalina mwasenzi ye Seeka Muzaata era mwawulidde mu kufa kwe musajja yavuddeyo nga tebamugayina mumugamba mukwano gwaffe Sheikh Ruutu naga mu ssomero lyange Seeka Muzaata abaddeyo n'abaana 7 nga yabaweerera kati omutima ogwo si yabazaala si yakola ki zewe natulako naye nanyumiza nanga nali ntambula wakiseeyo n'ensanga omukadde nansanyusa n'obwana bwe ngolaba embeera mbi n'akwata abwana b'omu n'abuleeta ewuwe bw'atyo mu Seeka Muzaata ewuwe bw'otuli abaana balina n'abantu ababeera ewuwe Seeka Muzaata abadde n'omutima omulungi kati ogwo omutima mugukupe mutima gubadde mulungi nabwe kityo kama atadinu tudani ali eyo buli duwa gy'osaba ng'osabira Seeka Muzaata manya nawe bali gikusabira ofudde musabire bulungi omusajja oyo Katonda amusaasire olaba omusajja abadde alina ekkanzu ze mubadde muzimanyi okumanya nga abadde ayambala ekkanzu n'omusajja atunga amakanzu g'Abannayuganda e Saudi Arabia yakubagiza Bannayuganda aga nti nfiiriddwa kasitoma wange afudde sitegeeza abadde muyonjo naye wallahi esanda tebimanyi ebyo so mu mbeera bwekyo sekase kimwanjangu obwe Sheikh Muzaata edduwa insha Allahu taala batune muganda Eddie Kenzo insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam. Amanya Sheikh Mahmoud Sekimwanyi mukulu wa Seeka Mafono yaddeeyita mukulu wange naye nze mukulu we lwakirevu kino tulikawo empe wano twe Seeka Muzaata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fe Seeka Muzaata abadde muzadde waffe abadde mukama waffe ate ekirala yatuleese mu media yatukutteko Seeka Muzaata abadde ayagala nnyo abawalimu abavubuka fe yatuleese mu kamera zino yatumanyisiza abantu mikolo n'embifo ebyenjawulo n'olwensonga etusaba Allah jalla wala nyiri buyinza abeere nga akkiriza eddweno gye ngenda omusabira kuba we yalaze obwetaavu bw'ayina kuffe tewali n'omu abulina Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa wasi' mudkhalahu wa akrim nuzulahu wa jaa abdan jambayhi Allahumma in kana muhsini fazid sanatihi wa in kana musian fatajawaz anhu ay Allah saasira shekhe olugendo lyakutte olw'obutadda Mungu musaasire byasobeza ng'omutonde teryajjudde ay Allah muddire mu balolu olwangu omugondeze olubirizi lwe yebaseeko olwaddyo Allah luzibu nnyo hatta qiyamu saa omuyingize ejjana ey'emirembe muteeke ebifo by'abannabbi n'abalongoosa bonna naawe ffentalo z'eddiini omuyingize ejjana ya rabbul alamina ayi Allah saasira mukwano gwaffe ono Eddie Kenzo oyongere Mungu omukisa mirimu gye omwongere obuwangazi omusimulire byonna ebyekutte mukingirize endwadde enkambwe zitalina ddagala omuwa abakyala abalungi mu duniya Allah ne famire ennungi n'ezzadde ly'abaana abalungi muziki gwe gubeere waggulu ebbanga lyonna yeetikke edduniya eno insha Allah kigambo kya Busiraamu kyakulembeza n'ekkanzu gy'ayambadde n'enkofiira eno limu eyimiriro mutaasa abalaba ab'efituna ab'ensaalwa omusiime Allah emirimu gye mu duniya omuyingize n'ejjana ey'emirembe wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim walhamdulillah. Rabbana taqabbal minna ngayo tuze tusinkana mugwanda wange ono Eddie Kenzo musuuza mwebaza emirimu gy'akoledde umma musajja musiraamu yadde muyimbi naye musiraamu
emabega kaawo kyensuubira twamala twagiza ne tunyigamu omusajja omu Vincent Segawa yali asiramuse ne tulowooza nti byali akoze emabega biri era byazzeemu ne mukolako ataka era mwalaba ndowooza baali ku mawulire Sheikh Muzata yampitanga nti musajja izaako obeere nga omuwumbawumba kuba ayinza obubbaze nga azze kutebenkera bwe yamala owulira akatambi kali ke yagandi mugende musiimule vidiyo zange mu simu zammwe ne ku YouTube n'ebirala nenjira mu mbeera efaananyi era baalaba nga neebaza omusajja ono emirimu gy'akolera umma emasaka ewaabwe natuukayo nga bamwebaza kubanga yagula kapeti ey'ekyoyo ey'omulembe n'agula emizindaalo ku muzikiti n'agula ebintu bingi amazzi abasiraamu bafuna wuzu nga bamwebaza naye ayinza obba yetasaalirayo mu buyimbi bwe nalabijjukira ebyo kati waliwo abayimbi abatajjukira ebyo Bebekulu musajja muyimbi musiraamu tetumanyi asaalirawa tetumulabako mu jjuma yonna yadde Idi tetumanyi gy'asaalira ennyimba zayimba waliwo enduyimba tutumanyi luli yakuba naye tetumanyi Saidi Hijja aliko entuufu atutegeeze mulokole musiraamu museveniside muki tetumanyi waabwe omusajja ono kyemwebazaako nalabako olunaku lumu naliko naye nendaba ku mukono gwe ng'ayina ttatu eriko ekigambo Mubarak eri mu kigambo kya Luwarabu era agindaze yino weeri nga mwebaza alhamdulillah ekitegeeza nti omuntu eddiini ye muli ku mutima mu mbeera ye ng'ajjukira okuba nga awandiika ebigambo ebifaananyi era ayina n'ettatu eno eya tasbih bw'abanga bino byonna abijjukira n'abikola ng'abikolera Allah subhanahu wa ta'ala kitegeeza musajja mukkiriza salla mukumira obukkiriza bwe n'abalala bonna baluŋŋame olw'okuba ye era ayina musajja we Sheikh Mafo musajja ono mwebaza olw'okuba nti ateekawo embeera abasajja bano okubakuŋŋaanya abayimbi n'abateekamu embeera y'okuba nga bajjukira Allah era sitabuwa natoolo amwinako n'obujulizi bungi olw'okuluŋŋama kwe ku ddiini n'abayimbi bonna Haruna Mubiru bonna batuukira gye tuli ne tugezaako okuba nga tubaluŋŋame so Allah subhanahu wa ta'ala olw'okufuka Sheikh Muzata kuleme kubeera fitina eri ffe abasigadde abatukumira abayimbi baffe bano babeere nga baluŋŋama n'abalala bonna basereebu abeeyita basereebu nga tebawabudde eddiini Allah nabo abaluŋŋamye era no message egende eri buli yenna Katonda gw'asituddemu Allahumma Katonda agamba mu ssuura bagiyita Maryam aya esembayo nti wakamu ahalakna qablahum min karnin hal tuhissu minhum min ahadin au tasma'u lahum rikiza wagamba nti ndi serebu ensi mmanyi ndi watapu simanyi twamalayo engombo ne zijja wallahi Allah tabimanyi fe Mungu yatugezesezza n'omuwalimu yabadde owaffe eddoboozi lyaffe ne wallahi Mungu olaba amutwala kati Mafo nze Mungu kulya n'erinnya Mafo olaba Allah atwala Muzata la hawla wala kati naawe ali eyo Katonda akusobola mwabayimbi Paulo Kafeero ali luddawa waliwo omuyimbi yavayo bamuyitanga rediyo okumanya nga Allah alina amaanyi amugjamu manda ali wansi wattaka omuntu okwetuuma amanya g'emmundu abawa amaanyi AK47 butide yamumala Allah n'amugja mu nsi kitegeeza ffenna mu nsi Katonda atusobola olaba Allah asinga ebitonde byonna bamuyita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne bw'otamusaalira ofuna omusango kyokka mufu ne olaba ali mu ttaka muyimbi yali ayimba n'agamba ngeri gye ndiika enzo nti muyimbi naye nka muyimbiremu muyimbi yali ayimba n'agamba لو كانت الدنيا ndese kalwarabu لو كانت الدنيا تدوم لأهلها أنا سنga Allah tunulira mayinja g'abantu chepe lakana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam musali lakana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam lakana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya nabi Muhammad munsi wali ni olaba serebu Muhammad yafa ani serebu asina Muhammad so banaito deri Katonda buno obulamu bumpi kucha buchikumacha nabi yagamba kamu kubonera obulange enkomerero muntu kufa kibwatukira omusajja wiki 3 Sheikh Muzata okobudde tewali bapulengide ka video akamu kuyasembiyo kola yagamba mwe kati bino byenjogera ambao bimuli njogerako kabuli yange tewanaita wiki 3 ali wansi wattaka Sheikh Muzata abadde ina kuba mu Apple nono Kenzo yennyini badde balina kuba Canada ne wallahi Sheikh Muzata ali wansi wattaka ffenna tugenda kufa tudde Katonda bannaye saabwe tuka isola musale okusiba musibe abasaddaka musaddake mugana Kenzo kwebaza wagende Makka bumura kati nkubanja hijja ate mmanyo ino obusobozi sabu ugende mu hijja Allah Mungu akuteremu omwangu atakugondeze buli kimu atekezadde mwana wo bwe bali okusomesa omwana eddiini musomere eri ebbeeyi abayi muleka abana abasabira omusajja ono Kenzo omwana we ali ku tawhidi asoma ddiini mukwata abana yera asobola omutwala mu nnyimba mu music
naye namulabanga ali naye ng'omwana asoma Qur'ani Kenzo nga musanyufu ng'omwana wo osanyuka akola ki omwana wo azanya ng'omusawo omuganda bye bikusanyusa omwana alina ekitone azanya ng'omusamize ye alina ekitone mutwale abaana basome Qur'ani Mungu ajja bbawamu bulungi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ya rabbi istajib liman qala bi amin wa man lam yaqul bi amin da'unaka istajib amin saba katonda mwenna abandaba katonda bawe sente nga nyingi abakulirewo obulamu abatwale nga abasiimye waliba abatutte Allah abafunira abali boogerako ebirungi ate nga bituufu wa salli wa sallim ala Muhammadin wa alihi wa sallam wa